Notambula ensi yonna nekukungiriza bamalabo bannaffe omusimbi bayoola nnyo. Mazima bwe buli wakano kagugunda bakiimu mpaza kukukoonya ate zimu muzizaayo. Kalango bulanga akalanga gye nnaaba kamalabo mmaze okulaga bwe nfunye ne bwe mpisa. Leka ngenda ate ndiba mbirangira baani be ndiba nkowoola okulaba bwenkabala. Kale ngenze. Wabaduse nnyo baasi bannange. Baasi oba ogiwadde omuliro mungi. Baasi oba ogiwadde omuliro. Naye olina diisi ko Denisi. Ala, nejongeremu ku tempo. Mungu akuwadde ky'otagenda kuddamu kulaba. Aha, kyekyo. Mungu akuwadde. Mungu akutumira kakasoka. Soko tukubiremu ennanga eyo yangazanga. There's a feeling. Omanyi basudde oyo naye omulaba. Kati n'ennyonga ukyali awo. Kambabuulira ekino ekintu omanyi. N'owamaanyi abalina n'obunafu. Kati basudde oyo tulabanga nze omu kubasinga omumwagala era mumwa mwogerako wano n'obudde bwe twakamala wano tebumala. Nsobola okumwogerako ennaku ssatu nga sizze mu kyenjogedde nga birungi byereere. Naye era naye ayina we yatutukanga ne yeeyoza. Soko kubetulako eyo basi duniya nkubuulire. Si eyo basi duniya yeyo enyininyini. Mungu akuwadde ky'otagenda kuddamu kulaba. Endaga linywira nkugatirwa olulala. Yagamba simanyifu leedyo jjukira bye twayogeranga tuli e Bulaaya olulala. Twalina mu woteeri emu nga Denise Simooni ye mmanyi okyajjukira. Okitegedde yebasudde yali awo bwali. Soko demo kupekali msaji ya kata kubanja. Mungu akuwadde ky'otagenda kuddamu kulaba. Ye muntu akuyimbira ebinyuma ate nga mazula. Ate n'abisengeka ne bivaamu amasavu. Leka nnyimbe ku by'olumbojja mu makula. Puulo. Akayimba. Saata kende lwachi walese nanga wano. Akayimba akokuna. Akayimba akokuna. Oluyimba olokuna. Oluyimba olo baluyita biri nnoonya. Biri nnoonya. Nazo zono zina mu binyanya. Kati bali eyo bagambo wakati nayogera biki. Bade basubirawo John Black. Bade basubirawo. Biri nnoonya ni oluyimba. Biri nnoonya oluyimba olo. Nkakasa bonna bwe ndwogera balumanyi oluyimba olwo lubayita akamasu kankutte. Akamasu kankutte simanyi kagogwa. Olutegedde? Gaayo oyo bamuzaalanga baluweera eyo bamuyita Sebowa Mugonza. Sebowa Mugonza. Na. Akamasu kankutte naye eyo disco yo togirinaamu bannange. Eyo akamasu. Naye ate ogiddusizza nnyo oli. Gisale. Mama, Ere chaduka. Aha, what you. Yeye, utuwa tujina mbufu. Akamasu kangute, simanyika gugwa. Yemi gede bintu jambini nge bivaku. Tumuba sente ziri nge bikola. Odulida, gai yari atambula. Oliyajifunyedda nga wetambula akamasu kangute kuba nejongera okuki waggulu nyongera okuki waggulu akamasu kangute simanyi kagogwa yebigere ebintu jja biringa ebivaako tonkuba sente eziringa ebikoola amatafaali gemulaga efaata yagaganye munnagakuba ntamidde gonna negakyama ye bino wabitegedde akaliga aka Simooni kazadde akaweewo. Kakati olindako mbazira soko nziremu akwensi munziremu ako bannange. Tichi introduction. Bundi
yo. Aha, akamasu kankute simanyika kuogwa. Yebigere bintu jabiringe bivako. Tonkuba sente ziringe. Kakati, soko jeko. Oluyimba olwo bwe yali atandika, oli yabyayimba nga tebikwatagana.